Minister Wensonga is a Karamoja Mary Goretti Kitutu neba nebavuna nibwa nabyo nabo ku misango ejama batibe yanjudde mu maso g'omulamuzi Joan Yachiro owa kkooti yawoze sabali yake n'abakenuzi. Minister Mary Goretti Kitutu ku kkooti ya bali yake n'abakenuzi Kololo alabiseko ne bavunaanibwa nabo mu musango gw'okubulankanya amabaati agali age Kalamojia nga bano kuliko Joshua Baho omuyambi we ne mwanyina Michael Naboya. Jonathan Mwaganya kulembeddemu oluddo lwabye ategezezza ng'okunoonyereza bwe kuwedde nga basabye kusindikibwe mu kkooti enkulu okutandika okuwulirwa. Bapulida babawawabirwa nga bakulembeddwamu Jodi Byabakama bawakanyiza ekisabiddwa munnaabwe nga balina kwesebwa kkooti ennamisindwa. Omulamuzi alinze okw'ensala ye ku bbalaza ya wiiki ejja. Mu ngeri y'emu omulamuzi Isaac Muwata awozesa emisango gya Nagomola era nga yawulira omusango gw'okutta Maria Nagirinya ne ddereeva Rona Kitayimbwa amaliriza okuwulira obujulizi obw'abajulizi bw'abawawabirwa mu musango guno era bw'atyo n'agwongerayo okutuusa ng'ennaku z'omwezi musanvu omwezi ogw'omunaana omwaka guno. Kasolo Kopriam omuwawabirwa omukulu mu musango guno aleese omujulizi omu okumuwerako obujulizi muwakanyisa omusango guno era ng'abadde musibe munne Rubega Johnson amanyiddwa nga Rasta. Obujulizi bwenino kuwa okukwata ku musango guno okukwata ku musango guno gw'amazima Kasolo abuulidde omulamuzi nti yalimu okuleeta abajulizi b'abalala nga yalimu okuyambibwa okuweebwa ssente nga bwe yali yasaba. Lubega naye aleese omujulizi owuwe nga ye Kasolo Kopriam. Omujulizi omulala abadde Ndore ya Hotewa nga naye yaggalirwa mu kkomera e Luzira ng'onawuliriza Sadati Katerega.